Tukaba nawe. Tukaba. Sorry. Sinyo. Siwechana nyo. Tukaba. Sanyu linde Amaze. Pola. Amakwa salute. How are you? What is your name? Kirumira Muhammad. Okay, come here. What is your name? Kirumira Muhammad. Okay. Wagambye oyagala ki? Tabu. Wanji? Tabu. Lwaki oyagala tabu? Gakuzanya game. Oyagazanya game? Sinyo mukwano. Bananga. Kirumira osanyuse. Jamumpe kuhago Banaye mwehaga. Muha. So this is your tablet. Ugandazanya game. Mama Brighton family. Urukusaba kwa bangi. Bakutegekedde tabu z'olugambo talise concert. Ngabiri mukago gwokuna. Kusiyata laboni. Ngabiri mukago gwokuna. Okwigira emitwalo 2. JP emitwalo 5. Emeza ya miliyoni 1. Kujangula besitano y'olugambo. N'obutagaliza. Wakati wa Brighton ne mama natitende. Live ku stage. Bamulekeddwako. Abayiwa Uganda bonna. Bakomedianizi. Ne bannakatemba. Tosoma Brighton family. Wabuli defense. Tony Sera. Mama Musei. Mumeja. Musomesa. Banemedewo. Banakampala mwe. Mama Brighton. Atajja omugamba ki. Njachapula. Lwakitwa. Africa wanu. Tuan travel. Maparo patsi. Nyumanzi. Kuzara kwa famu. Astuti. Biva organike. Papazi sporti matinde. Malusi Pridosi. Ya bebe extra faida. Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuli wano ku dduuka lya Mami Gadgets, and of course mwenna mwalabye omwana wa mugenzi afande Kirumira ng'agamba nti ye kyayagala mu bulamu kyeyandyagadde bamukolere kwe kufuna tab. So olunaku olwaleero tukedde wano mu dduuka lya Mami Gadgets wano ku Pioneer Mall wetusinzidde, era ndi ne CEO Mami Gadgets nannyini dduuka bwe yalabye ekintu jjukira wano Mami Gadgets ewe kijja ku baana yagamba nti ALLANCRUZ kikolagana n'omwana omuto ng'alina kyayagala naye ng'obusobozi butono, at least ojja omuzadde ne mutetenkanya ye aliwo okulwa omwana. Mami Gadgets, assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Sibetya nasema bulungi. Omwana wamulabye ka video ku TikTok. Ka video nakalabye ku TikTok, omwana wo mugenzi Kirumira bambuuzizza kiki wandyagadde bakuwe essaawa ne kiyinza okusanyusa. Nabagamba njagala tabu. Ne bamugamba oyagala ki? Nagamba njagala tabu, njagala nga olabira ddala Bambi agyetaaga. Ne ngamba kale kansitukiremu muwe tablet. Olunaku olwaleero tutambudde tutya? Inshallah tugenda mu tablet ya Samsung n'obuntu obutonotono weewa Mungu bw'anaaba tusobozesa. Yeefaanana etya? Abazadde abamu baali agadde okulaba weefaanana, tomanya naye ayinza oggulira omwana otubuulire n'ebbeeyi yaayo. Samsung woziraba ziri wali mu section ezo zonna eziri awo nga bwoziraba section ya tablet za Samsung. Katwine brands nyingi, but of course mu brands zino nze byentunda manyi ki ekisinga obulungi. Samsung tablets ebiseera ebisinga nnungi nnyo, like ngumu, durability, they are perfect tablets. So nengamba ngenda muwa tablet empya era yeno nga bwogiraba, it is called A7 Lite. Ngenda muteerako ne kikava ekyarabba kuba namulabye nga mwana mutaate mulenzi, manyi abaana abalenzi baba very active. So tugenda muteerako ne rubber case. Wetunamusanga kinasinzira embeera gye tunamusanga mu tuyinza okwasaganyizamu awamu oba awalala. Bakyogera batya? Kyogedde bulungi. Ekyo inshallah nsaba Allah tusobozese. Amina. So thank you so much Mami Gadgets. Weebale nnyo okufaayo ku lw'abaana n'okulaba omwana eyeetaaga ate n'obanga ate ovaayo n'oyamba. Weebale nnyo bayiddala. Eno tablet egula ssente mmeka? Eno tablet tugisuubuza emitwalo 55. Musuubuza n'okusuubuza? Omuntu asuubula. Then awalala ogisanga 780 okudda waggulu kuba these are original brands. Ate zirina ne warranty nga woogira 24 months warranty. Emyaka 2. Bwefe ebitategeerekeka. Nkomawo bukumi. Sinti mwana yagisudde mu mazzi mu mpe endala. Wabula weefuna obuzibu bonna because these are gadgets. Anything can happen. Naye eky'omukisa omulungi Mungu abadde akyatusaasidde ng'atuwadde omukisa ebyaffe
era tubisortinga. So this is a perfect brand. Era nsaba omwana wo mugenzi Bambi asanyuke ng'abaana abalala bonna. Omanyi oba omuzadde nolaba omwana w'omuntu omulala naddala nga yava mu bulamu bw'ensi eno kikwatako nnyo okubamu akafaananyi nti we bukyanga nze nvuddewo ng'omwana owange yeyeetaaga. It is quite an emotional moment, but twagala naye asanyuke abeere ng'abaana abalala bonna. Naye wamulabye nga alina bye yeetaaga ng'omwana, kuba omwana ye alina okwegoma. Omwana tamanyi nnaku, omwana tamanyi nti emyaka gye ajja kumala kula amanyi nti gino emyaka mama teyalina nalina ogumiikiriza, naye kati mwana era tulina okukimukolera. Kale obudde buno bwennyini nzikiriza tusimbule olugendo lwaffe tugende tulabe ate omwana gy'asomera, tulabe ne ku maama famire y'omugenzi afande Kirumira gye tugendamu okulaba nga ate omwana tumudeliveringira tabu gye yagambye nti yagala. Tovaawo CRUZ exclusive paka nga tutuuse. Yahe motoka yaffe tugende. So tutuuse ku ssomero omwana wasomera. Mami yeegwe jangu mukwano Basanyuse nnyo. oli otya mami? Naye mama ataakaabye. Tokaaba naawe, tokaaba. Sorry. Nnyo mukwano mwewale kujja. Sinyo. Siwetya Nayamba. Otya maama. Tokaaba. Essanyu lindeesa Amaze. Mashallah. Kisanyusa nnyo okulaba. Nze nsinza obbasanga mukwano. Mama Mwewale kujja taata. gyebaleko oli otya? Tokaaba. Tokaaba. Ssanyu. Ssanyu. Sanyu. Omwana asomera mu kibiina kiriwa? Ali mu P1. P1. White, yes. P1 white. Yeeriwa? Yiya wali teacher we. Wano wetugenda okuyingira? Tusooka kulaba headmaster. Then batwe permission to go to his class. Oh. Kale yeye kasomera wano? Kuba director taliiwo. Olina omwana omu? Nina abaana babiri. Bonna bamugenzi? Kale Essimu kasya kano kankwanjulye mami gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga Apple Origimo ate nga balina n'esina keyboard, balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks, balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri origino, balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04. Gambye ekikwasagana ne education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. tuli mu kuyingira wano class ne mami gadgets. Wetutyo. Wow. Okay. Good afternoon. Good afternoon, sir. How are you? We are all right, thank you, sir. Wow. Have you taken porridge? Yes. Who has not taken porridge? Okay, if you have taken, put your hand up. All of you? Yes. Wama, what happened? You're doing exams? Banange, is it hard? No. It is, yeah? No. It is easy? Yes. Hey. No. Okay. Now we are visitors. Yeah? Can I see some flowers for the visitors? Shh. Yes. That's nice. Okay. She's called Mami Gadgets. Mami what? Gadgets. Let's all say Mami Gadgets. Mami gadgets.
Mommy Gadgets. Okay. Mommy Gadgets, you can now take over. Hello, everyone. Hello, Mommy Agnes. Give me a high five. Wow. You're all fine? So how are you? You're fine. Okay, some flowers. I see if everyone is fine. Okay, so my name is Mommy Gadgets and I sell kids tablets. Does everyone know tablets? Who has a tablet at home? What do you use it? To play games. Only games. Now the difference that I have, for you use to do what? Tablets can also be used to study. They can be used to installing games for you. They're entertaining games. You can see all those things. What is always in the tablet? You don't know yet you have a tablet? Yes. Who has a tablet at home? What do you use it for? Okay. Okay. Mami, mbadde nkusaba. Mutabani we yaliwa? Bannange. Afande jangu. Bannange, afande wuyajja. Bambi, yo yafande. Essanyu tetumanyi oba Bambi asanyusa amanye ekigenda okuddako naye nga yoyo ajja mpola mpola. Amakwa salute. How are you? What is your name? Kirumira Muhammad. Okay, come here. What's his name? Kirumira Muhammad. Okay. Wagambye oyagala ki? Tabu. Wanji? Tabu. Lwaki oyagala tabu? Gakuzanya game. Oyagazanya game? Tolina tabu waka. Abaana baneiba balina tabu. Kati gwe tabu wagirabira kwani? Kirumira. Tabu wagirabira kwani? Kirumira wange. Kati Kirumira bwenkuwa tabu, ogenda gitwalawo. Waka. Omukyalo ono bamuyitaani? Ono ngambi bamuyitaani? Mommy Gadget. Okay. Kale Mommy Gadget wuuyo kayogereko naawe. Olabe tuulako wano, tuulirako wano. So Kirumira, how are you? I'm fine. Bwenkuwa tablet, kiki ogenda ogikozesa tablet? Kuzanya game. Kale. Okay, so ladies and gentlemen, abatulaba bwetu tutambudde okuva mu kibuga Kampala okutuuka e Kagome eno. Mommy Gadgets yalabye ka video nga mutabani w'omugenzi afande Kirumira agamba ayagala tablet. So Mommy Gadget since zatunda bye binyonyi ente byalina ewaka akwata mbokwasi n'agamba nti omwana omuto akafune essanyu. So mukadde kano kennyini n'alisabye okwate taabu eyo ogimpeere mama agikwase mutabani we. Kati mbadde njagala mbalage bwekola like yonna kamala bibalaga. So Kirumira, this is your tablet. Bweti bwegenda okufaanana tablet ya Kirumira. Kanji musumululire musetingire. Ani alina kagirita? Teacher. Come and sit here. Sit here.
bw'atyo mami gadget agipakinze bulungi bw'atyo n'agikwasa maama. Wow. Kirumira yasabye taabu jangu wano ewa mami, jangu wano. Wow. Maama essanyu muliraba. Maama oyo bamuyita mami gadgets, talina kyayagala, talina kyasaba, wabula kyayagala omwana kubanga ate. Okay, let's first stay in our let's first sit down. Sit down. My goodness. Banange, this is unbelievable. Kama aluba banange simanyi. Banange Allah wa buyinza. Mami gadget. Simanyi oba Allah singe kuwa kicho singa okwagala. Ampa obulamu. Akuwa obulamu n'obuwangazi. Akuwa okumanya n'okutegeera. Allahumma amina ya rabbi. Banange webale nnyo balire. Sinyo. Bana webale kujja mu bulamu bwa Kirumira. Sinyo mukwano. Bananga Kirumira osanyuse. Mama Brighton family ulukusaba kuba bangi bakutegekedde tabuza olugambo talize concert nga biri mu kago gwokuna kusiyata laboni Nabiri mu kago gwokuna okwigira emitwalo 2 VIP emitwalo 5 emmeeza ya $1,000,000 kujangula besitalo y'olugambo n'obutagaliza wakati omu Brighton ne mama natitende live ku stage bamulekeddwako abayiba Uganda bonna bakomedianisi ne bannakatemba tosoma Brighton family wabuli defense tonisera mama muzeyi mubijja musomesa bannemeddewo bannakampala mmwe mama Brighton atajja omugamba ki njamukyakula lwagiddwa Africa wenu tuwan travel maparo patisi nyumanisi kuzala kwaite famu astuti biva organike papasi spoti matinde malusi bridals ya bebe extra faida bana mwehaga muha. So this is your tablet. Bananga Ogenda zanya badakabira game, tablet. ogenda kola buli kimu eno ne bwegwa bweti. Erina kino kikava teyatika. Banange weyanze muha. Say thank you. Banange be happy. Say thank you. Muge thank you aunt. Give her a hug again. Osanyuse bulungi. Wagambiwe ekintu kyosinga okwagala tablet. So twagala obeere good boy, buli kimu kigenda kubeera kirungi. Owulidde? Banange tabitegeera. So yeno taabu Kirumira laga class taabu yo kuba wabitukoledde mu class n'ogamba oyagala taabu. Mulaba taabu ya Kirumira? Kati mumugambe Kirumira congratulations. Kirumira, congratulations! Wow. Gaba thank you. Wow. Wow. Okay, kale katika tubaleke bamalirize emisomo gyabwe. Ndoza Kirumira wanaamaliza okusoma taabu ajja gisanga ewaka. Twagala okwebaza abasomesa mwenna abasomesa Kirumira mwebali mwebayire ddala. Essomero baliyita Little Way Junior School Kagoma. Little Way Junior School. St. Teresa. St. Teresa Little Way Junior School Kagoma. Okay. Kale tweyanzenge emboozi endala katunyumyeko ne maama wali ebweru tufe tweyongereyo. Mama. Mami I'm so shocked. I couldn't believe this is here. Sindako camera. Bambi, sorry for interruption in exams. Muhammad.
ngende wali eri then njimo. Okay. Jiraba yimirira wait. See? Let's all clap for Kirumira. He's very excited. No mwana mukambwe bana. Chimuha, big happy. They don't laugh. You don't worry. I'm still waiting. Good things will come before we break off. He prayed and said, Allah, I want a tap. I want that man who came to school to bring me a tap. Then I said, Naya, you boy. Do you know that I couldn't believe that they are coming? They called me that we are coming. What to say to me? I thought, seeing him again, I kept for what? But this is so. I'm really happy. It's shocking when I see it. You see, me, I'm from Mulago. I'm from the hospital to bring this medicine. So they called me when I was in Mulago. I told them, I'm still in the hospital. Because it is new. Then they said, we are coming. I said, I'll talk, I've come back. They put so I just rushed thinking about what? They download them. They leave them. They are all kids. They have to be there. How is it? Is it working? Definitely. Does it use a line? A line? Yes. What are them line? Instead them line. Okay. So but you will use it to read books, to learn more things, not only playing games. No. Barakallahu fikum. Banange simanyi. Webale kubeera n'omutima omulungi. Amina ya Rabbi. Webale kwagala Kirumira. Amina ya Rabbi. Kino ndabanga ekirooto mu bulamu bwange kuba mbadde sikisuubira. Tumaliriza. Kale katugende. Nakumbuza ebibuuzo bingi omanyi ambuuza. Wakatera kwa ndeneno volume waliwo akwongeza wano pakendeza. Tugende? Soteka buli kintu kyoyagala. Tugende? Buli kimu. Ekolanga essimu. N'okusinga we no tablet ya Samsung. Tugende? Banange weebale, banaye weebale. Sirina bwenkwebaza. Okay. Abatulaba abalungi abasinzidde yonna gye musinzire okubanga ate mutulabira olunaku olwaleero ndi ne maama wa Kirumira ate nga era ye mukyala w'omugenzi afande Kirumira. Maama ogamba otya? Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Olaba okusiiba bwe kuli okulungi? Bannange ekyokwogera sikiina naye wasiibye bulungi. Allah yekka akwo kyosinga okwagala oba kiki oba balongo oba mukaaga mulundi gumu. Alhamdulillah. Ogambye atuwa eki? Abalongo. Balongo. Allahumma amin. Bannange atuwa eki? Abalongo. Abawoona abawenze. Igwe. Nona abamuwenza mpe babiri ono bamwe mukaaga. Maama wanjitaata omukyalo ono bamuyita Mami Gadgets. Erinnya ndirabye. Atunda byakuzanyisa by'abaana ebiri mu ttuluba lya gadgets. Yakedde ku makya nankubira essimu n'aŋŋamba ALLANCRUZ noonyeza mutabani wa Kirumira oyo gwe ndabye. Njagala taabu muwaayo taabu Bambi. Essimu kasya kano kankwanjulye Mami Gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda
balina tablets z'abaana zonna mu bika nga Samsung, Apple, Origimo ate nga balina ne Sina keyboard. Balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles, container ng'ogasseko ne building blocks. Balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri original, balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04. Gambye ekikwasagana educational gadgets zonna olina kwekwata Mami Gadgets kubanga yasinga. Nange nenkola omulimu omukulu nenoonya Dani nantuusa ku David n'atuusa ku ssomero wano. Omukyalo ono abatulaba Mami Gadgets abadde sisuubira nti abadde amanyi n'omukyala w'omugenzi bw'afaanana, naye yalabye ka vidiyo ng'omwana agamba ayagala taabu kyokka nga ye taabu azirina, wabula ng'omukyala omusiraamu alina omutima omulungi n'akwata mu bizinensi ye n'ajja mu taabu emu n'agamba kagiwe omwana yeyagale. Bannange maama ono si yabukadde nga mukaaga eno kweli samusanga yesimbikako. Bannange weebale nnyo mukwano, oli muwala muto naye olina omutima ogwagala. Bannange weebale, tambula nakyo ate ojja gaggawala n'okusingawo kowaddeyo wa Kirumira agenda kukusabira muhamu oyo asaala abimanyi bimuyigiriza ne wano okusomero babayigiriza okusoma n'okusaala. Era ajja n'abimbuuza ebimu. Naye bannange kino sikirabanga. Maama wangi taata obubaka vidiyo abantu ke basemba okulaba nga oba oli awo embeerayo si nnungi ewaka ng'osaba obuyambi, era abantu balaba ka vidiyo akasembera ddala ng'ogamba omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, n'osaba abapoliisi ab'enjawulo, n'osaba ekikwatako. Omuntu atulaba essaawa zino yandyagadde okumanya oli mu bulamu ki ennaku zino, mulivinga mutya, mubeerawo mutya, embeera yakyukamu teyakyukamu? Yakyukira ddala, tuli ku zero. Wangi? Tuli ku zero. Nze maama, nze taata, ate ndi mulwadde wa kidney. Ate omwana wange mulwadde wa sickle cells. Ono Kirumira? Kati naye bange endwadde ebbiri ez'amaanyi ate zetaaga ssente zitunuulidde nze kuba siina nnyamba. Famire ya Fande Kirumira, yes, baali bagezaako naye taata wa Kirumira ate yafuna accident okugulu ne kukola ki? Nafuna accident n'amenyeka okugulu. Kati naye musajja wattu yeefaako, nange neefaako. Nalaba ngenda kufiira awo omwana nakirowooza naye nga kati bwenfa essaawa zino Kirumira yafa, omwana ono teri amusobola kubanga afuna ntaka anyhow. Tomulabye mu class naye asobola okudda ekiro wa ssaawa 2 n'atandika okukaaba. N'aviirako awo n'enziruka mulago. Naye banaye njagala obbeebaza, embeera si nnungi. Abapoliisi sibimanyi ebyo ebyagulatuite byabwe sibimanyi. Taata we ndowooza yabimanyi. Simanyi pulezidenti oba alabye oba talabye simanyi kuba nkimanyi naye era ayamba bangi. Tomanya. Okola mulimu ki? Omulimu gwange gwaggwawo sikola. Wali okola mulimu ki? Nali communications officer mu kitongole ekya Community Health Alliance Uganda nga kiri Kololo. Ne batusalako. Nasoma Bachelors of Mass Communication ne HIV/AIDS Counseling and Guidance ne nyingira NGO. Naye kati maze emyaka almost 5. Tokola. Naye ntambuza engoye, nagenda nga muwino nengusuula engoye nentambuza sobola okulaba nga tubeerawo. Kati ate of recent in November we banzuulira nti kidney yange endwadde neŋŋamba kawedde. Sirina nnyamba. Neetaaga eddagala lya 1 million. Second phase, because first phase yaggwayo ne second phase. 1 million, nina okulya, okusasula rent wensula. Rent musasula mmeka? Sasula $10 per month. Naye kati nirandiro lya manja emyezi 4. Mmeka? 4. $4. Kati bwengera n'empambana
bwengena n'empamba nayo oba nenfunayo ena nga muwaayo nga jjajja leero nkozeeyo etaano naye kankweka ena like that nengenda nga nsasula naye kati ennaku zize gye mbadde mpulira obubi nga sikola tokola so ajja n'asaasira yakuwaayo rent musasula emitwalo 10 fees w'omwana wammeka basasula kati 29 pataamu naye fees badde nina abankwatirako ku school fees era nga sibadde bubi school fees naye okulya kitegeeza olunaku lukya nga temumanyi kyakulya definitely yes like yesterday nande kiro nga simanyi what we shall eat tomorrow naye oyo nampeerezayo ku sente oyo mwami Dan yes David nangamba Kirumira ezo zaidi. That's what we used to get up to now. Sorry. So rent bakubanja emyezi ena kitegeeza kuva mu January kuva December Namuwa kokko kuno tuli mu gwakumeka tuli mu gwakuna January from January yes kana sasula paka December mu kitongole kya police tonafunayo buyambi bwonna nze ng'omuntu personally okuleka abamu abali mikwano gye bakeberako olabi tebankebera naye olabira oli nga kwereza ba mitwalo 3 oba 2 agamba nze nali mukwano gwa Kirumira omusirikale but takubuulira what is next. That's all. Sibimanyi nnyo ebyo gye yali akolera taata wa Kirumira yabimanyi. Ate nange era sandivuddeyo kujja ku TV ne just because kikusukako the boy is a sickler. Ate nange nina kidney problem. That is the problem. So, singa omuntu akubuuza kubaka tuyina ekizibu ky'omwana tuyina ekizibu kya maama tuyina ekizibu kya renti tuyina ekizibu ky'omulimu wawe tusobola otandikira okukwatako nabadde ne idea jjajja yampadde ekiyumba kinene jjajja gyensula landlord wange nangamba mamuha bw'oba ofunye ssente suubulayo ku nkoko oteeke muno ne mugaja gye enkoko enzungu sijjasobola naye ŋŋanda kati bandagiridde Mama Brighton family olukusaba ku abangi bakutegekedde tabuza olugambo talise concert nga biri mukego gwokuna kusiyata labonite nga biri mukego gwokuna okwigira emitwalo 2 VIP emitwalo 5 emmeeza ya $1,000,000 kujangula b'ensitalo y'olugambo n'obutaagaliza wakati omwa Brighton ne Mama Natitende live ku stage bamulekeddwako abayi ba Uganda bonna bakomedianizi ne bannakatemba tosoma Brighton family omuli defense Tony Sera Mama Muzeyi Mumita Musomesa bannemeddewo bannakampala mmwe Mama Brighton atajja omugamba ki Njamuchakula lwakitwa Africa One Tuan Travel Maparo Patsi Numanzi Kuzara Kwaite Famu Astuti Biva Organike Papazi Sporti Matinde Malusi Bridals ya bebe astara faida akatale kaazo kali kamuding eno side oba tonatuuka gulu oba tonatuuka luwa batuna enkoko basuubuza emitwalo 2 ate nga nnene kati nabadde ne idea neŋŋamba oba bwe mba ntereddemukko like nga oba next month oba in the middle of this month nafunyeyo ku sente ngende nze kenyini nesitule ngende nsuula enkoko zange nga oba za $1,000,000 nzireete nzikube mu kiyumba ntandika oziteeka wali ku kkubo we muyise nkoleyo akatimba ntuulaawo kuba nkuba kumpi n'omwana wasomera mujjayo ku ssomero nenkera nengenda nenzibwetyo sobola okufunako rent because teri agenda kunyamba throughout yeah kati awo wemba nkola nefunayo eza renti nefunayo ez'eddagala obulamu butambula
as I think more things. Naye nga mpandisa applications even up to now nkyawandika. Mu profession yo gy'ogambye mu bye wasoma gwategeera obulungi course yo oba ne bye wali okola kiki ky'osobola kiki bw'oba okitemyetemyemu mu njogera ennyangu biki by'osobola okukola kuogambye HIV counseling? Yes. Kubanga esooka nze nali muna mawulire nakolako ku radio nakolako Star FM UBC ewala New Vision nali nga freelance bukedde nawandiikanga era stories zange mwe ziri. Yes. Zirimu obanga nnya twawandiikanga like a freelance otwala mu bukedde then they post it so you know tobeera mukozi waayo but they are there. Then nenkolako ku radio za Captain Mike Mukula. Eyo nenvaayo nendabanga life ki sofuna katebe life is hard wala katebe kabadde wali mu class nenvaayo nenyingira netandika okuwandiika ku bya siriimu nampandika articles on HIV AIDS eyabekolo gye bandabira netandika okukolera mpeera abantu abo ennamba yo nanga wenjo tandikira okuyamba bebanaaba babantuukiridde bampeera ennamba yo. Enamba yange ya MTN eri 0772 56 66 62. Ate ya Airtel eri 0704 56 66 I mean no ya Airtel I repeat sorry 0704 56 67 62 zona ziri manyaga Sarah Kevin na Chimbo. Toyanze nange kibana bantumye kyenje okujja ate oba oli awo nkutuuseeko naye katusabe embeera ejatereera leero tutambudde n'ekyo then n'ebirala Mami Gadgets n'agamba bannange bino byonna byaffe. Hala? Alaikum salam. Mbadde saakubira ku katono mukwano. Mami Gadgets bw'atyo bw'agambye mutandikire awo. Sagala number plate kulabika. Mami Gadgets bw'atyo bw'agambye tutandikire awo. Kale toyanza nnyo maama katwagaliza olunaku olulungi siba bulungi. Barakallahu fikum. Mukama akwongere byosiga. Amina ya Rabbi. Kale toyanza saakubira ku katono kakubira ku katono saagala kubanga ate nsukako wano olunaku olwaleero 26 omwezi guno twesange ku Theatre Bonita Mama Brighton live ku Theatre Bonita bannange temuva mubeereeyo ekivulu kino njagala nnyo mukibeereko munyumirwe museke ate paka kuwulira bubi. Kale saagala kubanga ate nsukako wano sibe bulungi mweraba. Esimu kasiakano kankwanjulye Mami Gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda bayina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga Apple Origimo ate nga bayina n'esina keyboard bayina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks bayina headsets z'abaana bayina smart watch zonna ate nga ziri Origino bayina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0706 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata Mami Gadgets kubanga yasinga. So amanya gange pitibwa Mami Gadgets nga Mami Gadgets tunda tablets gadgets z'abaana zino nga Muzira ne gadgets ez'enjawulo. So story eyo nabadde bwabadde kiro n'enjiraba ku TikTok bwe nagirabye nenka repostinga nengamba njagala n'omwana nekankwatako nga ndaba omwana omuto ow'emyaka gy'omwana wange oba oli awo nenfumitirizamu nengamba webukyanga nze omwana wange yalina kye yeetaaga. So just like any other parent sigamba mbu nina nange sirina by the way
nange ndi mwetaavu naye nagambye omwana ono engeri gyeyayogeddemu yagambye njagala taabu bamubuuza kiki basobola okuwa kyowulira kyoyagala nagamba ayagala tablet ngamba nja kumuleeterayo tablet n'obuntu obutonotono n'ekirala tunyumyemuko naawe osanga abantu abakulaba maybe ku pages zange banaakulaba basobola okukwasizaako so kyekyo sebo omukyalo omulabye omusanze mu mbeera kigwatuse ku ground omukyala mulabye omukyala she needs help that is one I just wish singa mbadde nsobola omuwa byonna bye yeetaaga naye sisobola bimuwanga omuntu omu naye omuntu ali eyo yenna ndaba omukyala ono yeetaaga okuyambibwa era oba osobola yenna akatono kaalina osobola omuyambako ekisinga obukulu kyakumuwa capital afune kyatandika okukola kuba ye ali ready to work. First of all, she's learned, she's educated, asobola okukola wadde alimu obulwadde obutonotono naye ali under medication agenda kufuna eddagala ate era ajjawooma. Mama webaze mami gadget mama akwebaze yanneebazizza dda bannange buli lwenkutunuulira nkaaba bukaabi oba ssanyu oba kiki mu butuufu okolera ddala ebintu Kirumira bye yandiyagadde omwana we abeere nabyo singa abadde mulamu kubanga nali mumanya ate nga mumulaba muwulira byayogera byaŋŋamba sikulimba era simanyi Allah yekka manyi ne Kirumira gyali musanyufu mu butuufu nzaani eno samusanga egulikikako nange sigikwatanga nako n'obeera eyo n'oyagala omwana wa Kirumira bw'otyo bannange buli lw'osaala njagala osabire ku Kirumira tetuba mukoledde edduwa nga tetulina ssente naye weebale nnyo munnange oli mwana muto alina omutima omulungi ssanyu lyeri nkaabya bannaye temulowooza nti nkaabya nnaku nedda omwana ng'ono okuvaayo n'ayamba omwana n'amuwa ekintu nga kino ekitali kya mitwalo 3 weebale nnyo maama weebale tufaako weebale kunjagala weebale kujja eno wansi mbeera eno wala weebale nnyo weebalire ddala David weebale nnyo weebalire ddala kundetera mu kyalo kuba asinga si David ate bino nandi kusanzeewo mwebale nnyo David weebale nnyo era njagala mugende maaso nga mulaba akantu ka David 256 ate maama weebale naawe kwagala olina okwagala mami gadget afande Kirumira aliyo mumani ani afande Kirumira afande Kirumira nali mulaba bulabi like I would see him alina ka clip ke yayogera ng'agamba nti wenfa nga banzikanga wano ng'omusiraamu. So I used to follow him. Kati ng'omuntu yenna omuzadde oba n'omwana n'obulamu bw'ensi bumpi at some point butono ate era butuuka ne bugwawo. So kyankutteko nnyo kubanga omwana w'omugenzi alina obwetaavu omuntu eyali akola in some big position yali asavinga eggwanga naye nga n'akantu akasinga okuba akatono omwana we tasobola kubanga kamutuukako etaaga ekyokulya tebalina. Kyankutteko ng'omwana ew'obuwala era nsaba omwana omuwala yenna ali eyo oba olina omukisa ogukola please work. Totunuulira mwami oba waali oba taliiwo but work. Nti ne weba olira nga tebigenze bulungi omwana we ayinza okuba nga osobola omutuusaako basics ez'obulamu. Esi mukasya kano kankwanjulye mami gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga syamusanga Apple Origimo ate nga balina n'esina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri origino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04 gambye ekikwasagana education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga.